Okay, naye ng'ogamba otya? Nze Kabugo Peter, ndi wano nno mbaddeko wano mu ofiisi ne ŋŋamba naye lwaki sijja ne nnyumizaamu abantu bano ku mboozi. Bantu bangi bazze bambuuza ku mirimu gy'ebika bya Buganda mu lubiri na buli kika n'omulimu gwe kisobola okukola oba gwe kirina okukola. Mu Buganda buli kika kirina obuvunaanyizibwa eri kabaka waakyo, nga bw'olaba Nnamunswa mu kiswa nti buli nkuyege na buli kiwuka ekisangibwamu kazibe entakke na buli kimu birina omulimu omukulu gwe birina okukola. Ekyokulabirako nti ab'ekika ky'embogo be bakongozi ba Beene, ab'ekika ky'engabi ennyunga be bamuyunga bava mujjanjaba n'ebirala, waliwo ne bakasujja bw'ab'engeye. Bingi bye weetaaga okumanya ku Buganda. Waliwo abavunaanyizibwa ku kukuuma omulyango gwa Wankaaki, nawulidde ono omuvandimwe nga alina erinnya ly'aguyita. Omanyi si kirungi nnyo kutyoboola muntu oba kintu olw'okuba tokkiriziganya nakyo. Ffe ng'Abaganda tuli bagunjufu ekyenkanidde awo okulowooza nti nno omuntu oba tokkiriziganya naye at least munoonyeeko ekyo ekirungi kyakola. Bw'oba owulira ku luyimba lwa Lord Fred Ssebatu lumanyiddwa nga Ggwanga Mujje, agamba nti bw'ondabako ekirungi teweekwatirira ekyo kibi, eri nja kuddayo, teweekwatirira ekyo kibi nti bw'ondaba nga nze nnyambala bulungi jangu neebuuzeeko nnyambala ntya. Bwe ndaba abakazi Abanyankole n'ab'omu West nga basagala, ngenda kujja nkwebuuzeeko naawe ompa amagezi ogambe nti basagala olw'ensonga balya bbongo oba banywa bbongo. So tutambulire mu mbeera ey'okuba nga tuyambagana. Naye nabadde ndaba omukulembeze mu byobufuzi sayidi eri gye twagala kuyingira ng'agamba nti mu lubiri lwa Mutebi, kugamba mu njogera ey'okunafuya, emabegako awo yagambye mbu bachief by then nga waliwo obufuzi bw'amatwale mbu baddanga mu kubeerawo nga bambala maliba ga nkima n'abayita ba idiots. Kino kyo nno si kirungi. Ffe twakuzibwa omuntu yenna Omuganda akimanyimanya nti okuba n'empisa kye kimu ku bitundu kitundu ku ye, teyeetaaga kujjukizibwa kuba na mpisa. Ate n'omuntu yenna nga si Muganda, because eno ensi we yatuuka tukyasobola kugamba mbu kati kino ekitundu ky'Abaganda bokka. Era ojja mmaliriza nga olina omulugwala mukwano gwo mu ngeri emu oba endala. So okubeera ng'oli proud oba nga weeyagalira mu kubeera Omuganda oba Omusoga oba Omunyankole kyekisinga, kyekisinga. Bulijjo lwaniriranga nnyo okubeera nga weeyagaliramu ekyo ky'oli. Okubeera omukazi kyeyagaliremu, okyagazise n'abalala. Okubeera omusajja kyeyagaliremu, okyagazise abalala, naye tokikyayisa balala. Tobeera Muganda nga gwe ovumaganya Abaganda, tobeera Musoga nga gwe ovumaganya Abasoga. For example, omu ku bakyala abasinga obeera abagezi mu Uganda wano ye ayitwala Rebecca Kadaga, Musoga. Naye walingawo ebigambo nti Abasoga ABCD, Abasoga ABCD, ekitali kituufu. Kiba kikula kya muntu ne w'obeera ng'oli Munyankole nga mwe muli mu buyinza, nga ggwe oli musiru, ne w'obeera ng'oli Muganda nga mmwe mu ggwanga erisinga amaanyi mu Uganda nga ggwe oli musiru. It is kya muntu, si kya community. So tuggyemu ebintu ebyo. So mbadde nkutegeeza nti buli kika kiba n'omulimu gwe kikola mu bwakabaka. Nga nkutegeezaako nti ab'engabi anini ab'embogo be babeera abakongozi ba Beene. Okukongojja kwe kusitula oba okwetikka. Abamusitula by then tetwalebanga na mmotoka, tetwabanga na bigaali. So ng'abantu abo kabaka singa aba asiimye agendeko mu ssaza lye oba agendeko awantu wonna, be baamusitulanga, okwo bayite okukongojja, okwo bayite okukongojja, nga bamusitula ne bamutwala. Era nakati omuntu oyo amusitula abeera yeddira mbogo, olw'okuba nti n'embogo ensolo y'amaanyi n'ebirala n'ebirala. Ab'emmamba be b'empingu, empingu ge magye ga kabaka ag'oku mazzi. Nga bw'olaba eno mu mainstream politics oba mu mainstream leadership eno nti navy seal oba navy whatever babeera bakumazzi. So mu Buganda, actually Buganda ndowooza y'ensi entini ennyo ezaali zirina eziri organized, ezaali zeeteeseteese obulungi mu nfuga yaazo ey'ebintu oba mu nkola yaazo ey'ebintu. Nakolako edda ka vidiyo ne mbategeeza ekigambo kkubo kyajja kitya. Nja kubabuulira ekigambo ssaza kyava ku ki, ekigambo ekibanja kyava ku ki, ekigambo kanzu. Okitegeera ebintu ebisinga bifuna amannyo olw'obukujjukujju n'obuyiiya bw'Abaganda. Olugero ng'ekigulira magala eddiba lunyuvu, olugero lunyuvu bulungi ekyenkanidde awo. So ngenda kuba nzijira lw'olubabuulire, lwakuba nti oluusi nkola videos ezimu nga ngezaako okusomesa abo abatamanyiddeeko ddala Luganda, nengezaako n'okukola vidiyo ezimu nga ntambuliramu n'abo abamanyi Oluganda okulwogera, naye nga mbawulira ebyo nange bye mmanyiiko basobole okubigabaniramu, kubanga tekikola nnyo makulu kumanya kintu n'okisirikira bw'ofiira awo. Tekikola nnyo makulu kumanya kintu n'okyefunza. Kibanga kuba napatanawo oba mukyalawo ng'olina essimu oba ng'alina essimu naye nga ku mwembi tekuliko amanyi password, nga buli omu yakwekamu ne password, buli omu yakwekamu ne pin code ya mobile money. Kale oyinza okugamba mukazi wange essimu esinga ajja alaba bye nkola mu ssimu. Kale tugambe obadde otambula n'ofuna ekizibu, essimu yo nga yokka yesobola okukutaasa oli somewhere naye ng'erimu patana oba ng'erimu ki ekikumu nno basobola okinyikunyigako naye ng'erimu patana, naye ng'ovuddeko tokyasobola kwogera, totegeera bigenda mu maaso. So nja kujja nambaze nnyo ABCD, naye nja kujja nnyongera okubategeeza ku butya Abaganda gye basobola okusengekamu okuba nti buli muntu abeera n'omulimu ogw'enjawulo mu lubiri, okusobola okuba nti buli kika kyabanga n'obuvunaanyizibwa. Na lwaki Kabaka yeddira muziro gwa maama we? Bintu bingi bye weetaaga okumanya. Lwaki Kabaka yeddira muziro gwa maama we? Lwaki ab'enkima tebalabikira nnyo mu kulya bwa Kabaka n'ebirala bingi. Osobola okuba ng'olina ekibuuzo kyo n'okinteera awo wansi mu komenti, nemba nga nzira nenkikolako vidiyo nenkusomesa n'omanya. Wemba sikimanyi nennyongera okukola research ne mbuuza abantu abakulu ne bambuulira nenzija nenkunnyonnyola ekyenkanidde awo. Nze Kabugo Peter, webale kubanga osubscribinga, abantu mweyongedde okuwera naye twongere okuwera. Njagala abantu nga bangi nga beteekayo vidiyo mu ddakiika 2 tuba tukonya abantu 1000 abagirabye. So tubeere nga tutambula bulungi nzoli sana. Nze Kabugo Peter, webale kubanga olaba. Ciao ciao.